ensonga lwaki bakyaganya okuddamu okuzzaako omukono wakati w'endagaano ya Saudi ne Uganda kuzonna ensonga zebawa tewali ensonga ekwata ku nkuba kyeyo. Ntegeeza house manager ali mu ggwanga erya Saudi. Ensonga zonna zebawa zikusa mbuto zaabwe na kulabirira famire yaabwe. Kino ngenda kibagamba straight ng'atunudde mu kamera. Kati kye bakoze ekyamaanyi kwe kwagala okukakanya bankuba kyeyo nga babatiisatiisa. We have suspended the agreement. Musobole okutya tuve kubituluma. Tubere mu bunkenke banangenda gano bagenda kukisazaamu bagenda kukisazaamu kumbe nga bo bayisaawo byabwe. Lwaki ngamba bwenti? Ensonga ezikyabalemeza okuzzaako omukono esooka ya training centers. Kyokka nkuba kyoyino bagenda nga tebamu traininze akola bulungi kubanga eba traininga si bye mukola n'okukola mu njulira. Ensonga ey'okubiri sente za GCC. Kakomishoni kaabwe nti omuwalabu akakendeezezza kwezi ensonga tewali eruma nkuba kyeyo. Twabategeeza nti ensonga semasonga ezinuma bankuba kyeyo esooka kubongeza musaala. Stopping amuwalabu kukozesa mwana mbiyumba bisokka mu bibiri oba mu bisatu. Nitubagamba ka day off ako omwana amwenga mu lunaku awummule. Nitubagamba n'endagaano basobola okugikendeezaako nabanga ya mwaka gumu. Ngaagala okukola ennyo n'asayininga y'ebiri bye twabagamba batunuulire naye ko ebyo byonna tewali kye baagala kutunuulira wabula bo kye baagala kututiisatiisa tusobole okuva ku mulamwa okwogera kwezi ensonga tubeere ku kimu endagaano bagenda kukisazaamu endagaano bannange tusabe balinuulira yes twagala okukola naye no win-win situation mufunamu naffe tufunamu tewali atafunamu kubanga tebagenze kukola namwe kampani zammwe zijja kubeerawo amalwaliro gammwe tegajja kubeerawo lwaki temukikola ffenna nga tufunamu mu emirambo egijjudde Uganda gye gibasanyula obulema abaana bafunidde Saudi bwe bubasanyula lwaki temutereeza buli omu n'asanyuka mu nsonga eno kati musazeewo kutiisatiisa butiisatiisa ne tubategeeza nti ne Dubai temulinayo endagaano y'abameidi ne gye bali bangi bakola ate bafuna n'omusaala ogusinga gye mulina endagaano e Jordan abaana temulina endagaano ne bakola n'amawanga amalala nga Omani. So na kino kye munaakola mulanga mukoyo okutwala abantu mu butuufu nga mwagala bayitire mu ppanya era bagenda kubatuusaayo bagenda kukola n'abaliyo bajja kubeerayo. So kyalibadde kirungi mule ku nsonga ezinuma ku baana muleke okwekusa. Uganda eyaffe ffenna tewali agenda kugikungula enkya w'oli enkya toliiwo. Buno obubaka mbubawa si mu mutima mubi naye ekiri mukole wakati nyenda gante diwa eganya okuddizibwa bujja lwa nsonga za kusambuto zammwe nga temulike kwata kuba nkuba kyeyo tugenda kusigala twogera twagala tugenda kwogera paka nomba tumwagala kuwulira era gwe nawe uliza video yenu mukusaba sharing eko mukwano ogwo omugayo nubaka wabufunye tiba nkuba kyeyo tebafuddeyo watu fane tufa kasita omuwalaba aweza ka commission akanji natuyisa ngembwa boche baagala kasta sindika ka training ni bakuyigiriza nti oyino kunaba buli kumachano tukambwa mwalabu nga yamalo mwezi nga tanaba ensonga ezo na zemukola nungi naye tubategeeza ngire ensonga soma songa ezuluma mabanku bakyeyo amanya jadu SB media nga bulijjo subscribinga likinga gwe nkuba kyeyo na nga oli mu gwanga lya UAE obali ya Dubai naye ngo inacho yagala okusharinga ne banno oli kukubo oli kadama oyina omulimu gw'okola jadu SB media esobola okutuukako kubwereere nebange kugisaako interview nosobola okusharinga tuyagala okusharinga ne bannayuganda bonna ne bakiraba. Enamba yange y'essimu ngenda kugiteekawo wano gyoyinza okuntuukako oyagala njije kugyeko interview na gyoyagala. Twera bya kusubscribinga na kulikinga video yenu.